Yes, omungi nakwaniza kufa adi TV ugenda kusaba o subscribing ate o sharing video eno. Mukwano gubiro oli mupya. Nakusaba o subscribing ku YouTube channel ya Feni jibaita fa adi TV UG. Ejo kusangako amawoli agakwatagana ku ba celebrity okwetola ensi yonna kosa ne mu ggwanga lya Feno eriye Uganda. Kati omusajja mukulu gwe tuliko olwaliro ye Kezi. Jukire bangi lise musajja mukulu no yasibibwa olwokugira kalibule kumulangira Suuna. Mukozi wa NBS Kezi. Unako olwaliro avuddeyo nalaga girlfriend we era basinga bali tebamanyi girlfriend we avuddeyo no namulaga nga omulengiraawo nga amwambaza engatto yo girlfriend we owaddala. Avuddeyo namulaga olunaku olwaliro bamuyita Mildred Tracy. Mildred Tracy. Jukira bano mbu bakola bonna bonna bakozi ba ku TV era bakola mu company yemumbu ya Next Media. Next Media. Mwana muwala oyo ye girlfriend wa Kezi. Era basinga bali bamanyi girlfriend wa Kezi. Bagamba Kezi alaze girlfriend we. Jukira musajja mukulu ono we yali asibiddwa. We yali asibiddwa mu komera ly'Ekitalya. Irange ekyali kimusibizza mwena mwali mukimanyi kyali kyakwogera kumulangira Suuna kalebule mbu kye kyamusibya. Abawala 8 bagezaako omujja omusabira Beiru aveyo mu kkomera. Abawala 8 naye nga buli muwala mbu ng'agezaako gamba mbu ye girlfriend wa Kezi. Bali 8 ngambye abawala bali 8 nga bagezaako okujjayo Kezi oba nga bamusabira Beiru asobole okuva mu kkomera ery'Ekitalya gye bali bamusibidde. Essaawa eyo Kezi yali ali mu mawulire era abawala bangi nnyo abaali bamwesibako baali bawera era abasinga baali beeyita ba girlfriend be naye nga tekyali kituufu. Kati oyo ye girlfriend we omutuufu azeeyo asobodde okumulaga eri abantu era abantu bangi kibadde kibabubbya omutwe nga bagezaako okuwebuuza ani girlfriend wa Kezi. Jukira byali byayitingana nti abawala abo 8 batambulira nnyo ku intaneti abo baali beerumiza okuba nti kwe kaali girlfriend wa Kezi wabula tekwaliko wadde n'omu. Kati oyo ye girlfriend we omutuufu avuddeyo n'amulaga mu lwatu n'ategeezanga nti oyo ye girlfriend we omutuufu era abali bagezaako okweyita ba girlfriend we baali bakiwaani just bwali busire queen nga bugezaako kwemulisa. Bwali bagezaako kwemulisa nti bwali bulimba. Munnaye we batunga balengera mukwano gw'amaanyi nnyo wuyo amwambaza engatto. Nga omanyi laavu munnaye. Avudde ebifaananyi n'abipostingayo ku mukutu gwe gwa social media platform ye emu. Mukwano stay on YouTube platform. Fali TV yuji mukwano. Bwebero oli mupya ngenda kusaba o subscribing. Bwatyo Kezi bwalaze girlfriend we era basinga abadde tebamumanyi naye mukwano yo mutuufu yo girlfriend wa Kezi omutuufu. Yo girlfriend we omutuufu era buli obuwalo bwali bwemulisa ku kkomera ly'Ekitalya bwali bumusabira Beiru bwaveeyo nga bweyita girlfriend we. Bwali obuwala bwali 8. Kezi avuddeyo n'ategeezanga n'agamba nti nno kwabo bonna abawala 8 tekwaliko girlfriend we wadde n'omu. Oyo girlfriend we omutuufu amutadde mu lwatu. Bwati wamusiba nga tunga bamanyi omukwano munnange. Love ogimanyi. So nga Pastor Bugingo olunaku olwaliro bongedde okulumya Susan Makula yali mukyala we. Susan Makula ni Pastor Bugingo bongedde okulumya yali mukazi we Teddy Bugingo. Bongedde okumulumya bambi. Love erimbire wakati wa Bugingo ne Susan Makula. Ekyebbeeyi ky'ekipya kye yakafuna jjukira oli baayawukana naye mukwano gubali mubire. Love nyingi nnyo wakati w'ababiri bano. Jjukira ekibatedde okwongera okulumya mwana muwala ono oba mukyala mukulu sijja muyita mwana muwala kuba ali mukazi mukulu nnyo yali nkanga
amanyikiddwa nga Teddy Bugingo amanyikiddwa nga Teddy Bugingo kyali kikazi kikulu nnyo Bassa Bugingo kyava yafunayo kyala kiwala Susan Makula wabula bongedde okulumya kikazi kikulu kino ki Teddy Makula munsonyiwemu olwekyo ki Teddy Bugingo bano basinzidde ku church ya Pastor Bugingo eya House of Prayer Ministries eno bali bakyazizaayo Levikson era ne bamuyise ku stage nagezaako okuyimba jukira Levikson yana akayimba kakapya kati asinziddeawo ku stage n'akayimba bakayita embeera bakayita mbeera ka Levikson asinziddeawo ku stage n'akayimbira abantu wabula kikyamudde nnyo Bassa Bugingo kussa ne mukyala we ekyebbeeyi kye ekipya ky'oyinza okuyita Susan Makula bano basooka balumya Teddy Bugingo yes mukwale Levikson bwatyo abayimbidde akayimba akabakyamudde era kano kabeetedde okuzina obuzina obulumya ne balyoka balumya Teddy Bugingo ne gy'abadde bambi amaziga gamukulukuse ebitagambika bongedde